Bacciolino. Bacciolino. Who are you gonna visit? Bacciolino. Quali voce per volar? Bambiamo volare e si va molto a gara. Ebizibu by'omunju tubidalasa. Obufaamo bibulidde. Mwagala nnyo soola. Kyolujaba bubba engoma mpaka omulibiibireyo. Mwefula abatamanyi ate nga mumanyi. Ebizibu by'omunju tubidalasa. Kati kuba toyimize kakuyimbire. Okulage mukama kyeyakola ki kyeyamba ebizibu by'omunju tubira obiwulira munju tubibagasa biretana ekitiibwa kyaffe okuvaamu obiwulira bwebadde kumali Five times, you'll be a one.
up on my brush, man, in my cell. I don't be here to tell me wrong with this style. Se sino mo cosa, chamo a organizar mas
Sensitive to what I spoke to Alex in the past.